Mukulu. Taata, gyebaleko ssebo. Amannya gaffe? Mama Tuyite. Olabiddwako ne kamera za Spark TV ng'oyita mu muddo ng'ate tokkirizibwa. Tulina omukulu ayogerera Kampala City Council Authority. Tubadde tusaba abeeko engeri gyakunnyonnyolamu ku musango gw'okoze. Obadde omanyi nti n'ogwo musango? Simanyi. Abadde tamanyi. Ah, mukulu Nuwabiine. Okuyita mu muddo, muzeeyi, kiba kibi kubanga tulina okusigaza omuddo guno nga gulabika bulungi eri ekibuga, kubanga kati ngaawo wooyise wagenda n'omulala bw'anaayitawo tujja kwesanga nga wakoze eki wakaze ng'otadde ekkubo muki mu muddo, eh? So tokiddamu. Bibonerezo ki kyabasuubira singa abazzeemu n'akola omusango ogwo? Otwalibwa mu kkooti, era nakati olwayo tojja kutwalibwa, naye ng'otwalibwa mu kkooti. Buli muntu abeera na power ku mulimu ye, naye bw'okola sobi tosobola kuleeta fujo. Just kole ki simanyi sanywa. Ah, Asabye ekisonyiwo. Yes, but tokiddamu, toyita mu muddo, okay? Okay, olunaku nateera olwaleero kyeyogera ddala ku nsonga eyo yennyini ey'omuddo, ey'abantu okubeera ng'ate munnange waliwo n'abalala. Mukulu Nuwabiine, abantu bangi nnyo tebannabeera nga bamanya ekiddala ddala ekigenda mu maaso mu ggwanga lyattu Uganda. Ah, waliwo n'omukulu oyo, naye bonna bonna kinsonga ki ddala KCC tolaba nti ekyayina ng'ogyeko emputu? Omulimu gwo gukyali mungi, kubanga bw'olaba abamu eri bo tebaguyitamu, naye tubeerawo n'abamu kwegamba babeera nga, eh? Sensitization, okubeera nga bannyonnyola abantu. Okugenda mu maaso nga bakola ki, tubeeramu n'abamu nga bo Ssebo, wasuze otya? Okimanyi nti nno kyokoze ekyokubeera ng'olinnya mu muddo awo musango? You talk like English. You talk English, eh? Oh, how are you? I'm good. Do you know that it is a crime to step in the green pasture? Yes, I know. You know? Yes. Then why did you intentionally do it? No. Here I know here is a shortcut, eh? So me, I'm what? I'm crossing, I'm going this side. So that's why what? I try for what? Using this side. I'm waiting vehicle. After vehicle go passing, then I what? I go. But you know that what you've done is a crime and it is not allowed. Yes, I'm a funder, I know. Yes, I'm a funder, I know. You are fond of what? Ensonga nno atulaba omulungi ziri serious z'okubeera nga ate munnange otambulira mu muddo. Mukulu Daniel Nuwabiine gwe ndi naye amakya gonna. Abamu akimanyi, naye akikola. Agambye munno nze mbadde nyina okukikola. So abo abantu bwe batyo betukwata ne tuteeka mu kooti, kooti nemusalira omusango, eyinza omuwa engasi. Mitendera ki egiyitibwamu omuntu okusingibwa omusango? Oli bw'amusanga n'amukwata, alina obujulizi bw'alaga, amukwata baka vidiyo nti ono mitendera ki egyo? Well, oli akola statement, ngaono statement gyakoze eragirawo nti nno abadde mu nsobi, ate ensobi agimanyi. Eh? Ate bw'atabeera mwetowaze eri kooti, kooti era eyinza okusalawo nemu ekibonerezo ekikakali. Oluusi eyinza omuwa emyezi 2, 3, okutuuka ku myezi 6, oba okumuwa engasi ya 400,000, eh, gyasasula awo. Naye bw'aba nga akwatiddwa, katugambe nga abasuulasuula obuveera, abasuulasuula obucupa, ng'akwatiddwa mu tteeka erya NEMA, kitegeeza nti oyo aba ajja kuwa engasi etuukira ddala ku 10,000. Yes, abo baba bampisa mbi, abo ababooda abayita mu muddo, abayita ku pavement nga waliwo jam. Tuba tulina okusigala mu layini, kubanga wetusigala mu layini, ekisookera ddala tutambula mangu, naye bw'ova mu layini wekiika omulala, ate ne weesanga nga toyambye kibuga, kubanga wajja kubeerawo omugotteko. N'olwekyo tusomesa bano ababooda, tugenda mu bibiina byabwe okubasomesa nti kino kyemukola kiba kifu. Yeno yengeri gye tulina okutambulamu nga tuli mulimu ogwa booda, naye gye tugenda awo mu maaso. Tujja kuba tubawandiisa bonna, tubamanye, babeeko ne stage, babeeko n'ennamba. Ku nguudo endala kwebali ne wano nabo bajja kuba babeera bayita mu bapatroli nga balawuna eddakiika 5 oba 10 zetubeeredde wano mu bifo ebirala gye bali, naye era nga tusiba baba beetooloola mu kibuga kyonna okulaba nti n'omulimu guno gukolebwa. Abantu abo abakola, ababakwata, balina ekibalaga nti bava mu KCCA? Yes, abakozi baffe bonna, naddala ab'enforcement, babeera ne uniform ng'ate eriko n'ennamba, nti omuntu bw'ofuna obuzibu bwonna ogamba nti no ennamba gundi eyankutte ate yabadde mu kifo gundi. Era ate n'abalala balina ne body cameras, tusobola okumanya ki ekyabadde kigenda maaso.